Oluvannyuma lwa sabbiiti eziwerako nga bannansi ba America basuula akalulu akasookerwako kyaddaaki olunaku lw'okulonda olw'enkomeredde lutuuse era nga bannansi mu ggwanga lino bakedde kukkira bubokisi okusobola okwetaba mu kulonda kwa bonna. Abantu obukadde 60 n'omusobyo be beetabye mu kulonda kuno okusalawo wakati wa Joe Bidden ne Donald Trump okusinziira ku batunuulizi b'ebyobufuzi mu ggwanga eryo ebifo ebisuubirwa okubaamu ennyo vvawompitewo ky'ekitundu ky'e Michigan, Wisconsin ne Pennsylvania nga bino byonna abeesimbyewo babyetaaga wabula nga mu kulonda okwayita byakolera nnyo Trump olw'engeri gye yabiwangulira waggulu. Mu kampeyini ezikyasembyeyo abantu b'eno Trump yabategeezezza nga bw'abalwanirira basobole okubeerawo era nga balina okubeerawo mu buli ngeri kale nga balina okulonda n'obwegendereza nga bamuwa akalulu. Ye Joe Bidden mu kampeyini ze ezasembyeyo yagenzeeko mu bitundu by'e Ohio, Cleveland, Pennsylvania ne Pittsburgh era nga ab'eno yabategeezezza nga bw'alina okukkiriza nti be bagenda okuwangula okulonda kuno. Mu kulonda kuno Trump ayagala kisanja kyakubiri era ng'abantu balabiddwako nga basimbye ennyiriri mu bifo awalonderwa wadde nga babadde bewadde amabanga olw'ekirwadde ekya ssennyiga kolona. Ebinaasooka okuva mu kulonda bisuubirwa okulangirirwa ku ssaawa 5 ez'ekiro nga ze ssaawa 10 eza wano era nga ze ssaawa okulonda lwe kugenda okomekerezebwa mu kitundu kye California nga kino kye kisinga okuvaamu obululu. Okusinziira ku ssemateeka wa America, omuntu okulangirirwa ng'omuwanguzi alina okuba ng'afunye obululu 27 n'okusukawo era kati ensi yonna erindiridde kumanya muwanguzi wakati wa munna Democrat Joe Bidden ne munna Republican Donald Trump. Kudakika zino 11 eziwira tuke okusaba.